Ekatanga bwe tuvaayo ne tugendako ate e Busaabala mu kifo ekimanyiddwa nga Kaz, waliwo omwana agudde mu nnyanja bw'abadde agenze ne banne okuwuga, wabula ye gw'abadde naye asimatuse n'addusibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Afudde ye Eli Moses Kusaasira ow'emyaka 9. Kigambibwa nti abadde ne banne abalala batolose ku bazadde baabwe ne bagenda mu nnyanja okuwuga. Bonna abato Bbiru azze nabo nga awalabana nako, ate neggulo nabadde ensiba oli omuwala naŋŋamba Bbiru mugayaavu nnyo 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 mugayaavu, nga ŋŋamba muno kirabika munaakola ki alinamu abatwala ku bbiiki. Ye Joy Namanya ow'emyaka 5 ng'ono abadde n'omugenzi ye asimatuse okufiira mu nnyanja, nga wano waliwo Emmanuel Kakeeto abadde ayoza piki era nga yamutaakiriza. Kati bwe nzija ngendera kuwulira omulala akuba endulunga nga bannange abamanyi okuwuga mutuyambeko omwana agudde muki mu mazzi, ne nzija misinde era engoye nzambulidde awo ne ngwayo mu mazzi, omwana ne musikayo omuwala ne munyiga amazzi ne muwa booda oli n'akola ki n'amutwala mu ddwaliro. Ne bagamba waliyo owookubiri kwe kuddayo mu mazzi ne tumunoonya n'akola ki n'abula nga amazzi ga guliini galiko mu biru, era ne nvaamu kwe kuleeta abalala bansingako ne bawuga ne bakola ki ne bajjayo mayiti. Kigambibwa nti maama w'omugenzi ali ku kyeyo ate kitaawe Moses Kyakuwa naye alina kyalambuludde wakati mu maziga. Naye Eri ng'ajja ansumbuwa nga ngumira ku Eri. Eri nga nsumbuwa ng'aleeta kino aleeta kiri aleeta kino n'akwerabiza newerabidde n'obyerabira n'oguma. Omwana nakati mulaba azze n'ansekera bw'ati. Oluvannyuma poliisi okuva ekibiri ezze n'eggyawo omulambo n'egutwala e Mulago ng'okunoonyezebwa kukyagenda mu maaso. Kunoonyereza ko kutandise era nga tujja bba tubategeeza kye tuli mu kukola, naye nga omulambo gw'omugenzi n'amanya gwasobodde okuba nti n'ogutwalibwa mu ggwanika okwongera okugwekebejja. Tufunye sitatimenti okuva eri abaana abazadde b'abaana, era nga twagala okwongera okuwabula abazadde okubeera abeegendereza n'abaana baabwe ku biki bye bakola n'okubaako obukuumi bwabwe baba beetaaga okuba nti no bagenda mu maaso n'okuwuga. Kunoonyereza kukyagenda mu maaso mu nsonga eno. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.